Otalu wakatuwa bachoyi na Balaalo vairo kulinye nkanda go. Abachoyi ni basinga Balaalo amanyi. Ni abaguba kutakali bali besenze zako nga chino chatusa nokutuwa presenti. Okulabe chiriwo. Katuwaela abako kuva mu Buganda nga bakule mbidua musentibi wabwe. Elomba kawe butambula Muhammad Mwanga Chivumbi. Asaiba na Uganda bawangale mu Buganda butakiza Balaalo. Abatansu wakue senza kutaka wano. Balaalo bibafu butude emisinde yomuacholi ne mu mambuka. Bali mukubo batina tina enteza abwe n'emigugu gyabwe baagala kugiwumuliza nga bulijjo bwe kiri wano mu Buganda. N'olwekyo twagala okubiriza abantu ba Buganda bonna gye bali mu bitundu bakansala bakyamani b'ebyalo abama district n'abamagombolola n'abami ba Kabaka amaaso bagasse batunule nkaliriza okukakasa nti webalabira ku bampembe bano nga batinatina bajjawo nga babayitawo nga bagenda walala tibabanyega nga bali kusema gendo ne webalabira nga betikula emigugu nga bagiwumuza mu district za Buganda batuyite mangu nnyo batukubira amasimu tujje tubeereyo. Kivumbi agamba nti Buganda emanyiddwa nnyo nga yesinga okusenza abantu n'ekulu nejjudde. Obuganda kyabufuula ekyamaanyi n'okkula n'okufuuka Buganda ensi kwene ensi yaffe ya Buganda ensi eyina values n'obwakabaka bwali okukolera awamu n'okusenza abalala. It was conquest and assimilation. N'olwekyo bano abavudde ewalala tulijjo tubaaniriza naye omulundi guno ninaffe tujjudde na wano wajjudde. Honorable Mwanga Chivumbi agamba nti baagala okukuba ekyoto ky'abataka mu buli constituency ya mubaka okulaba ensonga eziruma abeeyo. Mwongere emu agamba nti bakukunga enkungaana z'abakulembeze okumanya ebizibu by'abantu be bakiikirira nga tebawudde bibiina. Na kukula kukola ttabamiruka w'abakulembeze. There's a problem of leadership w'abakulembeze mu Buganda across the board. Tukanye ku biki bye tutakkiriza mu Buganda ng'okusengula abantu, okulwanira ettaka, okukuuma ebibira n'obutonde n'ensonga ezifaananye ng'ezo tujja kutuuza tabamiruka. Tujja kuyita n'olukiiko lw'ababaka paalamenti wano tukkaanye engeri gye tugenda okukolamu omulimu guno tugabe n'ebikwekweto ani addako ani atandika tutambulire wamu. Ono alabudde poliisi obutabataataaganya nga batandise okutambula mu bantu ab'enjawulo. Omunene ogw'ababaka wa paalamenti ogusooka is representation. Actually mu Luganda olulungi omubaka abaka ensonga n'azijja ku ground n'azireeta wansi waggulu ati nayo n'azibakayo n'azizza waki wansi. Kakati waliwo omupoliisi agenda tugaana okukola emirimu gyaffe. Era ffe tujja kuyita buli muntu yenna agwe kikwatako kabere kyamaani Museveni bwoba onowulira nga ogye butambala gyangu egombe kyangu oba tulabagombe oba kibibi gyangu bw'oba kyagulanyi gyangu bw'oba besigye gyangu bw'oba gikigongo gyangu bw'obeeraani gyangu. Ffe tugenda kwogera ku nsonga zikwata ku Buganda region. Tetwogera byabufuzi ebyo bakimanyi.